Kabanda wange bino byafaayo entaana eguddemu tuli mu kulaba nga tuziika Mzee Kabanda naye entaana eguddemu gye badde bazimba so tukyali wano mu confusion embeera bweki bweri okukwebaza olw'omulimu guno gw'oliko ogw'okuteekateeka omukolo gwa mukadde waffe Kabanda ogusembayo sebo webali nnyo webalire ddala okwewaayo ne weevaamu n'osobola okukolamu omulimu gwo oti n'otuteekateeka bakadde bange mwenna olwaleero ebigambo bya kusaasira era bya nnaku ate nga birimu n'okwagala awamu n'okwagalana naye mu bufuzi nja kugamba nti omukama mulungi obudde bwonna mukama waffe yeebazibwe wassalaamu alaikum warahmatullahi wabarakaatu ekyo nga kiwedde njagala kugatta ku bya bannange kuba wano tetuli mu kivulu nti ate nze ngenda kuleetawo mazina bannange ge batazinye naye sinabagenda wala nnyo nange kansooke mbagambe kino tilwali olunaku lumu omwaka gumu ngwerabiddemu omukulu ono soja n'atuyita abakulembeze abeetoolodde wano awo ku golden essomero eryo erya golden n'ayita n'abantu abalala bangi omwali era bano bakabanda asaawa zino omufu n'atunnyonnyola ebigendererwa bye ebirooto bye era nga bwe mumulaba bwafaanana bw'atyo bwe yali oyo aba abeera omukungubazi omukulu nga yeeyongedde ku gurupu ya mukulu soja akulira abaliko obulemu mu kayonza saabu kawunti karamaje ya tweyanziza nnyo kansala tusanyisa okulaba mbadde mbanyonnyola soja bino ebigambo bye twogera tulinamu okuyiga by the way tuyinza okulya alyako obudde naye nga tulina kye tukola ki kye tuyiga soja bw'amala okutunnyonnyola ebirooto bye ebikoze bitya mbagambye nti yali afaanana bw'atyo nga bwe mumulaba naye nali omu ku bantu abaasooka omubuusabuusa era bwe yamaliriza okwogera ndi omu ku baamubuuza ebibuuzo ne mugamba nti naye abantu bangi bajja gye tuli nga balumirirwa naye nga balinamu ebigendererwa byabwe kuba teriiyo alumirirwa nga talinaaki simanyi oba yakyakijjukira oba akyanzijjukira naye nze mbijjukira bw'atyo yagenda mu maaso agenda mu maaso n'enkola ye nga bw'azannyonnyola naye wano wenjagala okubasaba sibalagira tweyongere okugatta engalo ennyingi tumukubire nga tumwebaza tinewankubadde nze lulina mubuuza ebyo ebibuuzo nga bwe mbagambye nali mubuusabuusa kuba nze bwe nalaba ezo enviiri nigamba naye muntu kyayinza okujja n'endowooza eyo ng'afaanana bw'atyo ng'omatiza nze ddala ng'ofaanana bw'otyo mukulu soja ssebo nange njagala okuyimirira ku bigere byange okukwebaza byonna byokoledde Kabanda n'abantu abalala ekyamazima si ffe tugaba empeera naye tuyambako katonda tujja mwegayirira nga bwe kisoboka abantu abafaananako nga ggwe naawe kennyini nga mwoli abawe bye basinga okwagala nga naawe mwoli ekyamazima Kabanda waafiiridde nga bw'otaba wa mutima tosobola mutuukirira olwaleero Kabanda waafiiridde ayinza okuba omufaliso gw'abadde asulako gwe nange oba oli awo oyinza okuba nga teguliyo nze mbabuulira
olwaleero kesi Kabanda jagalamidde mwenu tomanyi simanyi woligwa nange wendigwa naye oyinza okwesanga nga gwe bakutadde mu ttaka naye soja yasobozesezza Kabanda okufaanana bw'ati soja engalo ezo zizo zongera kwenkarejinga nakukuwa suubi nti kyokola ku nsi ne muggulu kyogenda okola ki kyosiga kyokola ki ekyo nkimaze soja ne ttiimu mwebale nnyo mwebalire ddala Kabanda mumuweseza ekitiibwa mu bulamu bwe mu kaseera kaakasembayo osanga Kabanda n'abantu oboolyawo tebaalize ni ate nammwe mutaddeko ettafaali ddene nnyo to encourage the community to attend this time njagala okwebaza bakadde bange abadde bayamba ku soja okuva Mzee yono nga akyali mulamu yajja n'amusanga n'atandika okumuwa obuyambi n'abadde amutwalanga mu ddwaliro mafuta gage emotoka yiye n'amugulira mufaliso medical cover byonna waali ajja kubeera nga mumulaba era munaku nga nnya Mzee yatuve ku maaso abadde yakamujja mu ddwaliro Kayunga era yajja wano n'amulaba ng'embeera mbi nnyo n'amuteeka mu motoka n'amutwala e Kayunga n'amala ye wiiki ng'emu oluvannyuma n'akola ki n'amuzza naye alla bwatyo bwe yageze so okwebaza kwange ngenda kubeera nga mwebaza nnyo ti yeebale nnyo yeebalire ddala ekiro twasuze wano naye yatuse sawa nga ttaano nga kuva yatuuse wano ekiro ekyo mpaka nakasita n'abakola ki kubeera nga avaawo olwatuuse n'atusaasira nabako n'ebigambo bye yatubuuliridde n'ebyabadde birungi singa badde n'obudde nandibadde mbadderamu naye abadde mu luyimba naluwoomya nga mujja kubeera nga bumulaba naye kyeŋŋamba nti yeebale nnyo yeebalire ddala okuva ekiro nga bwe yazze tanaba kuvaawo byonna yabikoze eno tenti gye tutuddemu byonna yabikoze enekeesi egenzeemu omukadde waffe naye yabikoze emmere gye tulidde byonna yabikoze n'ebikonze mu ntaana byonna yabikoze bannange amanyi asigadde nekakoza basani mwebale nnyo mwebalire ddala nja kwaniriza bannaddiini mwebale kujja mwana wange bino byafaayo entaana eguddemu entaana eguddemu tuli mu kulaba nga tuziika Mzee Kabanda naye entaana eguddemu gye badde bazimba so tukyali wano mu confusion embeera bweti weeri baganda bange ntwala omukisa kuno okubeebaza mwebale nnyo mwebalire ddala mwenna abatuyambyeko abatuyambye okuva Kabanda gye twaba mulagira ng'akyali mulamu mu mbeera y'obulwadde mwebale nnyo mwebalire ddala amanya era yinze Soja M Rashid Mulindwa Rashid original names nja kwebaza mwenna abantu mwenna mama wange Juliet ekiroto mission team yonna nja kwebaza omwami Charles Mpanga nja kwebaza mama wa Rebecca Agaba nja kwebaza nnyo Sherry Gita nja kwebaza mwenna basekinomu abatodde mama wange kunkunda mwenna abatodde ababaddewo eri ekiroto mission tusobole okuwumuza omwoyo gw'omugenzi ne mu bulwadde abajjanja bye mwebale nnyo mwebalire ddala Mukama Katonda bawe empeera bwe bitu ebyatambudde struggle yabadde y'amaanyi ddala enkuba etonnye tuli mu kuziika ate abadde bazimba entaana ate babadde bataddemu effujjo ate entaana eyiseemu ate n'enkuba yiye zetusanze naye Mukama Katonda yamaze nakkiriza ne tuwummuza omwoyo gwa Kabanda era bwentyo nja kubasaba baganda bange nti tulina enteekateeka y'okuzimba ekifo ekirabirirwamu abakadde tubasaba mwenna abasobola okutuyamba okutudduukirira maama mutudduukirire taata mutudduukirire tusobole ogenda maaso tuzimbe care home Kama Katonda bawo omukisa.